Mkwanirizako gubundange achaje komideko ensi Buganda. Anti mundange ensi Buganda. Okuno kwe kwafe Kabanda Musoke. Owenna balanga bukoba chagwe akala matendo. Nzen kubuza kona tela onona kuruwa leru. Kansubire nti mundange. Olibulunji. Mundange tuchari kumbozi ya feya Oliver Omusama. Hey, mundangu wetu akoma. Nga tugenze mudua lilo tuweke beze omusayi. Ne, chirunje bia vayo. Biali bisa nyusa. Omusayi gwali mulamu. Kusaidie ne yange. Ochitegira gwe. Kati munange wetu akomera waka uungezi. Nga Oliver akowye nyo. Era namuleka yeba kemu. Olonze. Nene wungula mukatono. Nenkubira nina. Ntifunye olugendo. Olutalinda. Nina yambuza. Musoke. Can't somebody else go? Lwaki bakusuddeko olugendo olw'amangulu tyo? Nze sibyagadde. Nga maze okuwoya woya nina, saako okumudyeka dyeka. Yansiibula, nanjagaliza olugendo olulungi mukazi wattu. Olwo nno nga mugambye nti tugenda kutegeka kifo na kuwandiisa bayizi mu ttabi ly'ettendekero epya. Emityana, ofuna. Emityana natulaka awo nenda ba ku TV nga Oliver yebase nga kyebase yenali ku buliri nzandese mfama babba nyinyini naye bandange Oliver mukama akulaba yebakanye ekisusse era ziba ziri eyo musawa biri ezekiro ne ngamba nti omukazi asusse okuntega akamatsu kwe kugenda nange ne neba ka ku buliri mutakule n'okumunyonyogera mpe ku luwombo nzika kaneko. Kati, oba Oliver Oweda yali awulira. Mbana akeegungumika ku buliri nti n'asuuliza omukono musemberere. Yali akyazibiridde naye nga nze eriiso lindi ku kisambi ekyabulukuka. Mwete mwaliyo nze mbanyumiza. Mu butuufu Katonda yatonda abakazi bannange. Bw'oba tomanyi bwomi buli mu bakazi. Kale, awo gwe ne bw'oteebaza mutonzi. Ate oba omanyi ki ekirungi ku nsi kuno. Mundekeze nebaze Katonda eyatonda abakazi. N'abatuteera ku nsi kuno. Gwe, kati munnange nasemberera Oliver ng'abuguma. Kyokka ng'akyazibiridde otulo tutonotono. Tukyamulimu naye nga mpulira. Yali yeebase yeevuunise nga kumpi. Ebisambi byonna biri bweru. Otulo twamugwamu. Anti olunga nange ntabuse sikyalinda kirala. Namuvuunula lutali luno. Okutuuka ku kindaazi nga kyayidde dda. Ne kiva ne mukujja. Ne kidda ne wali ku bbali. Kyava mukujja nkugambye. Ne kibiririra bubiririzi. Namanya nti bwe siisooke kutegulawo suuka. Ne bulangiti tuyinza obuteebikka. Siku kiri kye nalaba. Naye abantu akanankani kaabafuula ekirala bannange. Era nga wano walingiza abantu bwe babeera mu kasoddookiyo oyinza okutya. Abantu beekola ebintu gwe gye mutabeera. Ezina ag'obulungi nali siri wa kulinda bandagendage. Engeri Oliver gye yatiribiramu n'okwesenda ng'olowooza akyali nambeerera. Oliver yali wa mukyuzi buli omukwafu wennyini. Ate nga bambi alabika gy'abeera teyeegabangula kuba nina kwe nakirabira. Kuba nina kwe nakirabira. Munnange nga tumaliriza Oliver yeebaka nga n'okulya talidde. Neegayirira omukazi okulya nga tayagala. Namuleetera kakyayi era ako ke yanywa naye. N'atakamala namu okukeera ku makya nga Oliver alimu omusujja era namwambaza nga ntya nti sikulu omukazi ankanukako mbanna akamwambaza n'atanaka amaanyi ne gamugwamu okumusitula okukka amadaala. Nga nno lwali lutalo. Namutuusa mu ddwaliro ne bamukebera nga tebalaba musujja gwa nsiri. Omusawo yambuuza oba ali lubuto ne mbagamba nti tekisoboka. Joka ye n'agaana ng'agamba nti tali lubuto. Okusinziira ku bwe yeemanyi obulungi ng'agamba tasobola kuba ng'ali lubuto. Abasawo baatutegeeza nti yandibanga embeera y'obudde ye mukyankalanyizza. Engeri gye yaakatuuka e Uganda mu mbeera z'obudde ez'enjawulo kyandibanga kye kivuddeko obuzibu. Baatuwayawo ku bukerenda obuziyiza okutanaka n'obulala okumukakanyako ku kubugujja era ne bamulagira
afuro kuumula okumala. Nga tuzeyo ku woteri, Oliver yebaka, ate nga tayagala kulya, era buli kimu yakigaana. Namukambuwalirako katono ne mubuuza nti, naye Oliver, lwaki omponya aponya? Ne mugamba bw'oba toyagala kulya nze ngenda kukuzzaayo mu kyalo. Yanziramu nti nedda, sinagaana kulya, kati nno sooka jje, sooka jje weebake nno. Naawe, sooka jje weebake wano. Baby, I love you, don't leave me here alone. Just appetite jye sirina, naye nga mponye, ndi bulungi. Jangu, Musoke bambi, njagala weebake wano. Bannange, Oliver yatijja n'akisusa, nagamba nti oba kyekinaamuleetera okuwona. Kanzikirize, neebake waali, namuwaana nti, Oliver, you are so beautiful, I love you, and I want you to get well, dear. Naye, oganye okulya. Yanziramu nti, baby mponye, I am fine, kiss me. Awate, netweyongera. Kyokka nati okudda mu nkuuka, wadde ate Oliver yandabikiranga ye abyagala okuddamu envuunula bibya. Eye, namusalira amagezi, ne tukkirira wansi, ne tulya, naye nga bwampoleza nti emmere erimu butto mungi, ate ebimu tabimanyidde. Twabeera mu woteri ng'olumu bwe tugendako mu mikyakalo n'okulambula ku bantu ab'enjawulo. Ebyokugenda mu America nabyo twabiriko nnyo, era akasente kaaliwo okubitambuza. Twaggyayo ssente zaali ku akawunti yange zonna, ne tuziteeka ku ya maama Oliver. Abange, bino kansooke mbikomye wano kuba emboozi ekyali mpanvu. Bannange, emboozi eno tennaggwayo, era ggwe asagaasagana simanyi na kiki kyennyininnyini ky'oliko. Simanyi kiki kyennyini ky'oliko kituufu. Naye munzikirize nzireke ndabala nga mukoba kyaggwe. Tudingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda, akuuma Nnamulondo.